okuva ebyokwerinda lwe byanyezwa mu bbendobendo ly'e Masaka, ettemu ly'ebijambiya likendedde. Wabula guno gubadde mulundi gwakubiri ng'ettemu lino libaawo, ng'ogwasooka gwali mu 2017 ne 2018. Buli kino lwe kibadde kibaawo ng'ebyokwerinda binywezebwa, wabula nga kireka bangi nga benyamidde emitima olw'ebikolwa by'obukambwe abatemu bye baba batuusizzaako. Wadde embeera eri yaddeyaddeko, wakyaliwo ebibuuzo bingi ebyebuuzibwa omuli okulwawo kw'abyokwerinda okwenganga ensonga eno, okuzuula abali emabega w'ebijambiya bino, ssaako okumanya oba ensonga zino za byabufuzi oba za byakwerinda. Dr Nathan Karema ng'atendekebwa mu by'ekikeso okuva mu ggwanga lya Cuba aliko by'atubuulidde. Kyetaaga okuyita abakulembeze b'e Masaka, aba opozisoni ne gavumenti ne batuula wamu, nibasooka nibategeera ekintu ekyo nti kibi nnyo, kandi nibasooka nibagenda mu bantu nibakibanyonyola bonna wamu, nebeera kampeyini yamaanyi, muvumenti yamaanyi, nga balwanyisa ki? Okuta abantu. Karema yali omu ku b'ekibiina b'ekisinde ekya FRONASA ekyabayeekera abawamba ekitundu ky'embalala mu mwaka wa 1979 amagye ga Tanzania bwe gaalumba Uganda okusigukula Idi Amin, nga bali wamu n'ebibinja bya bannayuganda abaali baddukira mu ggwanga lino erya Tanzania. Oluvannyuma lw'olutalo amagye yaganyuka ne yeegatta ku kibiina kya UPC. Oluvannyuma lw'akalulu ka bonna aka 1988 Karema atubuulidde nti waliwo obutali butengevu bw'amaanyi mu kitundu ky'ejjinja. Appolo Milton Obote nga yali omukulembeze mu kiseera ekyo yasindika Karema ejjinja ng'omumyuka wa DC, ekitiibwa ekifaananyizaako omumyuka wa RDC mu kiseera kino, ono naawe w'obuvunaanyizibwa obw'okutebenkeza embeera mu kitundu kino eky'ejjinja. Era nga bwekiri e Masaka, naye bali bo baali bakozesa obutayimbwa kati nga bakakuba wano omuntu ng'afa, nga bakuma abantu nga bayingira mu mayumba Akawungeezi, nga bakuba abantu nga bava mu bbaala. Kati kintu ekyo kyatiisa gavumenti, era ne gavumenti eno gyetulima eno kati yalikirivu okubanga abantu baayo bafa e Masaka. Karema atubuulidde nti okunoonyereza kwe kwayoleka nti ettemu eryali mu kitundu kino lyali lyetobeseemu ebyobufuzi. UPC yali esinza obuwagizi ejjinja, wabula mu kalulu ka 1999 ebifo ebisinga byawangulwa DP. Aba UPC abasinga obungi be baali bakirimu bakola revenge bya politics ebyaggwa, ebyobululu ebyaggwa. Abamu ba DP, abamu ba B. Okumala emyezi ebiri Karema yabakagana n'eddimu ery'okusomesa abantu ku kyetaagisa okuzzaawo obutebenkevu mu kitundu ky'ejjinja. Kati kinakola ninyinvolvinga abantu aba UPC, aba DP, aba waliwaliwo ne UPM, nabakwata nimbateeke wange, nimbyogera nabo, ntumiwa chai, nimbalaga kikyamu okutingana. Nimbagamba kati mugende onagundi mukomewo wano mujje n'abalala betuyinza okwogera nabo, nibatuwa amagezi bagenda okukomawo nga bakomyewo n'abo amanya ge bampa nga ngalina wano. Olw'engeri gy'emalawo ekizibu kino ejjinja mu kiseera ekyo, Karema agamba nti abakulembeze mu bbendobendo ly'e Masaka abaalonebwa abantu era nga babakkirizaamu okubeebalama mu kutebenkeza ekitundu kino tekijja kuyamba ba byakwerinda kukimalamu bumenyi bw'amateeka. Bamwine amanyi leadership naye kyalakinga ye touch wano okwatagana naki n'abantu aba opozisyoni. So no yandibadde nga akakana n'alyoka n'abeera nabo mpola n'abaagala nibanyumya n'abeera friendi waabwe naye kati ye bambe bamwine yatandikirawo nagamba kati nja kubakwata naayita ekifuba ky'amaanyi kikizibu kyokka. Me, if I had opportunity, that's what I would tell the president, that he should involve the opposition and he should talk to them. Atubuulidde nti embeera bweyaterera ejjinja mu 1983 yagibwayo n'atwalibwa eruweero ng'eno olutalo lw'ekiyeekero lwayita gavumenti eno mu buyinza girwanyinyitirira. Karema yakwatibwa abayeekera nga 3 Julayi 1985 era nga yagiranga n'ateebwa ate oluvannyuma n'addizibwayo mu kkomera okutuuka mu 1990. Mu 1994 yagenda mu ggwanga lya Bungereza yafuna obubudamu okutuuka mu 2001 n'okutuusa kati famire ya Dr Karema ekyaliyo. Ono nga myaka 7 yennyini ddwaliro lya Mbarara community saaka essomero eritandika bannansi n'abazaalisa nga bisangibwa mu kibuga Mbarara.